Ndi bulungi ogamba otya ya ekituleese olunaku olwaleero bagiyita dancehall mu reggae nga olunaku olwaleero tuli mu kwadressinga enteekateeka bwegenda okubeera na biki byoba osuubira ku lunaku olwo. Olunaku lwa Sunday tekyali kulanga kulala, tulangidde ebbanga ddene. Abadde tabakimanyiiko yensaawa okitegeere nti ku Sunday eno tulina event gye bayise dancehall mu reggae nga abantu bangi mubadde munoonya kye bayita reggae show nga temulinayo mugijja. Kuba Uganda yonna tutegeka ebivulu naye tetulinamu kivulu kye bayita kya reggae. So eno bagiyise dancehall mu reggae. Bwe njogera ku dancehall mu reggae buli muntu yenna awuliriza dancehall. Kubanga mu mmotoka ewaka buli wamu ne mu bbaala tukuba dancehall. Bwe twogera ku reggae music muwanvu nnyo nti ne kadongo kamu yafubutuka mu reggae music abantu abasinga kye batamanyi. Kati reggae music kitegeeza buli omu amuwuliriza okuva ku bajjajjaffe mpaka ku baliwo. So mbasaba ku lunaku olwo mujje tuyige kye bayita dancehall mu reggae naddala reggae music. Mujje muwulye kye bayita reggae music. Mujje abantu babadde bamanyi mbu bannakenya bokka be basobola okuba reggae music nga tebamanyi nti ne mu Uganda mulimu ba DJ abasobola okuba reggae music sinakindi n'okusinga abo bannakenya. Mbasuubiza nti ku mulundi guno reggae music tugenda kumusengula mujje mubadde mumumanyidde tumuleete Uganda nga bw'olowooza ku kye bayita reggae music osooka kubira DJ Shad. Abayimbi bambi bo balina empisa embi abamu si bonna. Abayimbi abamu balina empisa embi naye obaka nga yite malala oba kiki simanyi. Naye si bonna kubanga nina abayimbi abamu bakyaliba nga bambeererawo era abagenda okubeerawo ku olwo ng'ate bamu ku bo bakuba dancehall. Era olabyeko Ziza Bafana ye twafuuka ba Luganda wembeera waabeera. Era wuba ondabye manya nti olabye Ziza Bafana. So olunaku olwo nsuubira abayimbi bangi mikwano gyange kuba waliwo bangi abatasobodde kubeera wano naye ate nga ku Sunday bagenda kubeerawo. Era nkukakasa nti ku olwo abayimbi boogenda okulaba abagenda okujja oyimbira DJ Shani bebyo mikwano gyange era bebo bengenda okukola nabo. Nange kennyini ngenda kusangula music w'abayimbi mu kompyuta yange abatasobola kumbeererawo nga nze mbabeererawo ngenda basangula. Era bw'onsanga ng'omanyi nti toli kyali wange ng'ozze kuyimba eno message kanji basindikire mwenna abayimbi. Bw'omanya nti osanze DJ Shani ku set ng'omanyi toli kyali wange tonsuubira okuba n'oluyimba lwo. Jangu ne DJ wo akubira ennyimba zo nja kudda ebbali akolere ogende. Njagala abo bokka bakyali bange oba abaagala okubeera bakyali bange nange ndi willing okuba bakyali baabwe. So bw'oba ng'omanyi nti oyagala DJ Shani omulimu gwakukolera nga naawe kennyini omwagaliza jangu ombeererewo. Ne bw'oba toyagala beera ewuwo nange nja kubeera ewange. Era bwe tumaliriza ekivulu paba abo bokka abaze ne bayimbira DJ Shani benja okusigaza mu kompyuta yange. No sintondo waliwo omuntu nga takwagala naye nga gw'omwagala. Kati twagala abatwagala. Byonjagaliza bye ngenda okwagaliza. Bw'oba onjagaliza birungi ngenda kwagaliza birungi. Bw'oba onjagaliza bibi nange nkwagaliza bibi. Kati ku mulundi guno katusalewo tumanye nti tulina abatwagala n'abatatwagala. Bw'oba tonjagala beera gy'obeera nange kambeere gye mbeera. Sigenda kunoonya. Kakati nze kankuwa example ntono nnyo. Omuyimbi bw'akola ekivvulu nga posta ye mbadde njiraba nendaba nga nina we nsobola omuyambira nze kennyini mukubira essimu ne mugaba Blood oneetaaga wa oneetaaga ssaawa mmeka nenzija ne mukolera n'entambula n'engenda simusaba yadde ebitaano naye okera ku makya n'okubira omuyimbi n'omugaba Blood njagala ompitireko wano n'akugamba ogenda kumpayo ssente mmeka. Era n'abayimbi abamu yangambye oba tolina miliyoni 3 sisobola kujja wa. Si waayiriza. Yangambye ekintu kimu bw'oba tolina miliyoni 3 sisobola kujja wa. Emyaka gye nkubidde disco ndowooza gisukka mwaga. Sina muyimbi gwe sizannyangako nga muyimbi muna Uganda. N'abaafa edda. Sina muyimbi era omuyimbi yenna ali mu industry eno nga taweza myaka 2 mutaddeko ettafaali. Okuviira ddala ku Eddie Kenzo kati gwe bala abayimbi abali mu generation ya Kenzo bonna
mpaka kubaliwo saawa zino DJ Shani abataddeko ettafaali. Boga sibataddeeko band. Badije bangi bagenda kubeerawo wano. Era badije bonna babadde bapostinga show yange. Nakati bakya postinga. Era njagala n'okwebaza omusajja omulala bamuyita Samisa Kisemakula. Ye bunyiza omutabulaba naye musuubira okuba nti agenda kujja alabe show. Ayinza obutayimba. Naye oyo omusajja ye musajja omu ku bayimbi abambeereddewo. Era ye musajja omu ku bayimbi be nenyumirizaamu. Ayerakedde ku makya nampa ekintu nga sikisuubira nti asobola okimpa. Yakera ku makya n'ankubira essimu nanga DJ Shani oliwa nti ndi waka neebase nangamba nkwagala ku papaasi. N'akwata ekintu ekinene kye nali sisuubira nti asobola okimpa n'akimpa. Oyo Misaki ye ali mu kategori endala mu bayimbi be Uganda wano. Lwaki siva ku lujja? Nange kenyini sikyasula wa bazadde bange era njagala okukakasa nti nsula wange ewaka gye mpangisa. Kitegeeza ku lujja navaayo dda bazadde bange sikyasulayo. Emikolo ki? Nina omukolo ku Sunday. Ogwa dansolo murege gw'oyogerako? Omukyala n'omwami. Abakazi ennaku zino babaseera. Abakazi babbeeyi bw'oba tolinaamu buwombi togula mukazi. Ate nga nze njagala nnyo okugulayo omukazi nga tasukka miliyoni 2. Bw'abanga gyali ng'omukazi tasukka miliyoni 2 ng'asobola omugula ewaabwe kuba nze ndi musajja musiraamu. Ng'asobola omugula miliyoni 2 nja mugula. Butya? Abakazi babbeeyi. Ate bw'amala okubeera wa bbeeyi abakazi babbi. Nina obuntu bwange obutono ennyo bwe nkoleredde bawala bange ate ajja abubbe. Nja kubabuulira mu maaso awo bwe naabanga neerowoozezza. Naye nkyakirowoozaako. Badije b'omanyi ab'amaanyi mu Uganda. Mubuuze DJ Shani omumanyi. Ojja kuwulira comment gy'agenda okuwa ojja omanyira statement gyenkoze kyetegeeza. Nga tumaliriza soko abantu bagambe sawa emiryango gikulosambe katika kuzimu. Olunaku gabuliri lwa Sunday tusuubira omuntu okuba nti bw'ava ku kyaki n'amala okulya ekyemisana aba anoonya vibe weeri. Wano tugenda kugulawo emiryango 8 gigenda kuba migule nga buli omu ayingira. Era tugenda kutandika endongo nga bukyali. Tulinako live band eya reggae ne dancehall egenda kubeerawo abayimbi bangi. So saagala gwobeereeyo osuga ogenda okujja nga kiri kiwedde. Ate ekyokubiri njagala abantu bajje mangu lwa nsonga nti obviously tengazi naye okusinziira ku bunene bwa event egenda kufunda. Ate tugenda tuuka ekiseera tuggalewo tugambe nti awo betulina munda bamala. So obutasumbuyibwa funa tiketi yo nga bukyali oba jangu nga bukyali. Kubanga emiryango abantu bwe banajjula munda gigenda kuggalwa. So olunaku olwa Sunday mbasaba mwenna tugwere ku Jovia City wanema kino. Nga bw'olaba kati ndese dancehall mu reggae kivulu kya njawulo. Sisobola kubeera awo netandika kuzoleya nti ate simanyi white parties gimanyi no. Oyo DJ munnange nze DJ nze nino sooka okumwagaliza nga abalala tebannamwagaliza kubanga DJ munnange. Ba DJ abeerawo wano ne bamukwasa akazidalo ne bamubuuza DJ Shani omumanyi n'abuuza DJ Shani yange. Naye nga weewuunye DJ munne yamuzala ate nga amumanyi. Eyo enkola tusooke tuyijjemu ba DJ ffenna tusooke tweyagalize. Tugamba abalala nti tebatwagala naye ffe tweyagala. Saawa zino eno pano yali badde ejjudde ba DJ beereere. Naye ba DJ abamu balina emitwe eminene agamba nze oyo ansinga atya. Bino si byakusinga baganda bange. Byakweyagaliza na kwekwasizaako wamu ffenna tukwatire wamu. Omusajja oyo mulongo alina ebyokukola bingi. Era mukama wange ndi musanyufu nnyo kuba nti weerekereza byonna by'olina okukola ng'oli wano. Wali badde oli mukola bintu byo birala kubanga kati nze kaŋŋambe nti onzaala buzaazi mu ndongo eyo. Naye bw'obanga osobola okwerekereza n'ojja wano ekitiibwa ekyo kyeyanzizza era kitegeeza nti Shani nnyinako wendaga. Tuli wano kubanjulira enteekateeka eya Sunday. Mujje nga musuubira ki? Olunaku olwa Sunday mujje nga musuubira amasanyu amangi ennyo naddala
bafaani ba reggae ne dancehall. Olunaku olwo kyenyinza okubagamba nti hip hop tetugenda muwulirako, amapiyano tetugenda gawulirako. Twagala omuntu ajje awulire ku bintu byalwawo okuwulira, because nti buli bbaala gy'ogendamu ojja kusangamu music ekikeekyo. Buli bbaala niba oligenda e Bulaaya, naye reggae music tebamuwa kwegamba platform lwa nsonga balowooza abantu tebamumanyi. Naye ng'ate weewuunye buli muntu yenna anyumirwa reggae music. Abantu bangi nnyo abagala reggae music nga tebalina waakumujja, agamba singa tulinayo night zetusobola okugendamu nga za reggae. Bassebo ne banyawo, omulembe gwammwe nze ngwanukudde. Buli mwaka tugenda kubeeranga n'ekivulu kya reggae mu Uganda yonna. Era nze ndowooza nti guno omwaka ebyo byuma bya muzungu bigenda mu masannyalaze, amasannyalaze g'ekyangu. Kulamaani olina empanana z'emirimu. Bassebo ne banyawo, mbadde mbategeeza nti buli mwaka tugenda kubeeranga n'ekivulu kya reggae ne dancehall mu Uganda yonna, tugenda kugitambula. Era gwali eyo nga waali etaaze concept eno mu bbaala yo oba mu kifo kyo, tuyite, tugenda kuba nga tukulumba n'amagye gonna. Amagye gonna gagenda kukulumba. Naye nga guno omwaka ate gwe tusembayo okukolera mu bbaala, kubanga eno event nene nnyo nga Bafana wabagambye nti twalina kukolera ku Jahazi Pier Munyonyo. Naye Jahazi olw'okuba nti balinamu ebizibuzibu, kyova olaba nti ne Rostad Web teyaliiyo, waliwo ebizibuzibu ebikyetagisa okumaliriza. Naye nga mbasuubiza nti omwaka ogujja tugenda kubeera mu kifo nga kigazi, kubanga ba reggae lovers bangi nnyo wano tebajjaawo. Era kye mbasaba mu abagenda okujja ku Sunday, this is a VIP show, jangu ng'okimanyi nti ogenda kuvaawo nga oli safe n'ebintu byo byonna biwaze nabyo. Olw'ensonga security eri solidi. Poliisi yatuwadde security, abawumba babagambye security solidi eri gumiti. Kati gwe jangu alowooza okutwala ekintu ky'omuntu nti buli wendi nkusiba egenda kubeerawo wabweru. Njagala muntu yenna yenna agenda okujja wano ajje nga bwe yazze bw'abaddayo, era ekyo kibasuubiza bwe kigenda okubeera. Disco egenda kuba yanjawulo ng'ate eri solidi. Omanyi disco eri solidi, badijje tutegeka ebivvulu, omuntu n'avaawo ng'ayomba. Yatuyitidde ki? Ku luno mbasuubiza kye mbayitira kye ngenda obbawa. Tugenda kuwulira kye bayita reggae ali solidi. Bafaani ba reggae mbasuubiza mugenda kufuna kye mumpulirako ku radio, kubanga basinga mutera okuwulira show yange ya XFM. Nzanya reggae strictly na dancehall. Kati njagala ekyo ky'owulira ku radio ate kigenda kubeera tayimuzi emirundi nga 3000. Ekyo kibasuubiza nze sitera kwesoomaasoma, naye olaba nkyogedde manya nti tugenda kuba solidi mukko ku mulundi guno. So kunga Abannayuganda mwenna, mikwano gya DJ Shad ne ba reggae lovers mwenna, twesange wano ffenna ku Sunday mu dancehall mu reggae. Mbasaba mukeereko kubanga olunaku lwa Sunday emiryango gijja kuggulwawo mangu, saa 8 tujja kuba tuguddewo. Obutafikira jangu mangu obafuna tiketi yo kati, kubanga ekifo tulina kitono. Jovia City wanene naye okusinziira ku event nene ku kifo. So nze nsaba jangu nga bukyali ofune ekifo kyo otuulo kalire. Abayimbi tugenda kuba nawo, nina mikwano gyange abayimbi abamperekedde ku mikwano gyange, naye nga eno message egenda ku buli muyimbi.